era twatuma abalamu ne batabako kye batukulira nkubuze baba muyaga na industry bagambe tibatawanya biyaga yagala biki katana anabi malawonga tabitegera yani anana abijawonga tabitegera welezo mubi akwato mubi. Bebe kuru muzeyi waffe kati bwabanga ayogera ku bayimbi abamu kati nga Bob Wine Backing Saha taberanga mu buti kubanga kakati olaba ye olaba chikola nnyo bubinga oli muyimbi ku level ya Bebe kuru nga bulida chiko opposite ekwanga lyonna liligenda mu maso ku bantu nga King Saha Bob Wine ne kakati gwokedde oli opposite kati kati ensi yonna eweddeyo muli muyimbi yenna gw'oli opposite tujja kera maaso wano Bebe kuru nga tugenda mu ggulu nga tutambula tugenda mu ggulu Katonda atukimye Allah atutwala mu jjana kubanga omanyidde okuba opposite ogende ogende mu geyena nankubuulidde yes tomeranga opposite ensi yonna tusulagamba mbu sironda muntu mbu kubanga anywa gw'onywa biki. Yayogera ne West President. Omusajja ayogera ne kukyalo kwabera si kansala. Bannange obukulembeze buva wa Katonda. Buva wa Katonda. Bannange naffe tukirize manusulu. Sifa abamutumye Katonda ye yamutumye. Mukirize abali eyo abatulaba. Manusulu yamulese Katonda. Manusulu simanya gye yavudde. Manusulu mwana wange berawo. Wangala manusulu. Manusulu ndaso yali yagwa. Indaso yali yagwa. Indaso yali yagwa. Inda soyari ya gua. Amanyi muyimbi. Ono ye muyimbi, amanyi buli muyimbi okuva ko lyani record era butida mpaka ku Bebe kuru. Wachitegera. Bona bona abayita mu mwana nga bona bona bachalibe mwana. Ati omusajja akoze ebintu byenga mwana muto taina jagenda kudduka na sente z'abantu. Wachitegera. Kati tulezo omusajja ino bwesigwa. Musajja mulasika ate musidamo. Waliyo kirabyeko. Atakwendo jeye papa lota. Waje. Obwarwa ani rapa. Ani yabuzeko. Omanyone munene asinga hipo. Ani yabuzeko. Ono. Nze ndi munene okuzinga hipo wa Uganda. Ati omusajja moyo kara hapo aba ngaugenda. Ane yesimye okwara muwe yo nze mwana ankulisa bukuliza president wange yamani King Saha nze nali doha nempulira ku King Saha mbo yesimye okubwa wumane mbuguma matama katate daba mukama bwabi malabanu. Ogenda kolo cha Kabako 07 01 49. Ani gosoro kunde tata nywanga chikola Naduli yali doctor. Naduli yali doctor. Yali doctor weru. Yaja yabajanja bisanga kibana batufuga. Yabajanja sanga bikola. Teri muntu gosoro kebera atali mukati mwala byo musajjanga ali muchikubonga ali uf uf uf. Ene ngamba banange Allah nga tugamulide ngali uf uf muchikubo. Muchi muchisibo bachita chisibo. Muchisibo. Yes. Yete mumumanyi. Nanyini munene munene ate mwalabye banange video mwenate mwalabye kabadde kadda kaba kadda ne kafulumye mu kisibo Allah yatukomulide mu kisibo kino ne kajja ngali ush naye just njagala tubere ku Saha kuba Saha agenda kuba abantu akalulu mwesikira ne wajja by the way mwekambabude nze Bebe kuru manya wagira King Saha manyi lwaki era we yatuse okuleta alese mu studio munafu. Kubulide kati mbulira wan mbulira wanani asolo kobera mu studio kujjako gundi Isaac onafuwo mulere ne Moses matofuta solo akobera mu studio musiri akimanyi era mu studio promoting album yejja chovola Bebe kuru mukese ngeri jawagira King Saha
yayagadde alete molisiria babulungi akalu molisiria akera bagambe nabagamba kenge saha ye Kabaka agenda kulya akalulu temwategera kyaliwo. Yes, Bebe Kuru akimanyi. Adis Bebe Kuru singa abadde serious andi esobanga gravity naye akulaza alete kenge saha ani oyo ani molisiria amale naku biri mu Uganda aha ani agenda mulonda goma yoli bala kenge saha kuwo mutwalo ano no oli ani oli molisiria. Uli agambye backup artist. Si backup artist. Si backup artist. Nenda si backup artist. Nenda si backup artist. Wate tuli mubururu na isa gatu voleba imbi banaye. Si backup artist. Mori sikiri akubi da dara. Neka tubele nyoko bururu. Tubele kaluru. Mori sikiri akubi tuzimaze yo pate. Yo kate tugenda. Wetu ya kubwa mpate. Atoz office ni mchenye chokola. Te wali pate. Elaga kati. Eyo kati ababa demba adeba kolaji. Baba demba kola. Ah kati mburia ababa demba kola. Abani serious. Tutu nuli de Northern Uganda. Tutu nuli de Western Uganda. Neda. Omwana uyo. Jangu. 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 Maji ya kawa angulida. Kano. Kano kaita ka president. Inti. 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 Jiba inaka jab country. Ono ya chikiri ya uma. Eastern region. Ali kukingi saha. Uno chachamu jemu Eastern region. Zechene. Ze kenera likia keke gure. Rangamba. Afande idri. Eyo boxi ye guru tuwa galaba imbi abeso braba jiba londele wana. E boxi ye guru erimu omuntu ya tayamba la peti oyu. Aso tule etelo buzivu. Boxi ye guru generali kila yoka. Banda. Eee walu omuntu wa wawade muma tayamba la peti. Kati alinyo nyonyo ku boxi ye guru. Chobola antari wonyo. Na yomu imbi ye na. Wongama ntosua kuangula Kampala. To inaba imbi wa ukulembera. Kati wuna umana of the Eastern region ya achikiria wuma. Western. Western. Evi yonabi mu Western. Kakati checha achikiria wuma uno kingi saa. Mkono jone kumibiri. Ah. Mwasatu. Mwasatu. Wala ibaka. Ata, jeno sale mzei. So kwatanu maloka ama mzei wanga. Mzei wanga jeno sale. Tubade. Kasuku watu setopa ayo. Kati nze njogera ku jeno sale. Mzei wanga jeno sale. Badde nkusaba tubadde n'abantu abamu abakusumbuye nga bakubba. Kubanga tokola loose. Muzeyi tuyambe leero tukuleetera Nagagga. Gwe mugenda okwogera ebitegeerekeka. Ye King Saha. Nerinyo liwulira. Kakati. Kati kitegeje. Anti era jeno ye yazudde omuntu. Omuntu omutuufu. Otyanga omuyimbi. Nga Bob Wayne asolo musayiningira. Na ne jeno sala asolo gamba. Oyo ye omwana. Tugenda kufuna leadership weta banko wano Uganda. Atena ye campaign manager we. Ndi muzimu nyo. On operation with creation ya Mbuganda. Team King Saha. Yenze King. Bona ne baba mutu. Walo ngaiye barua ka campaign manager anya ine barua kati anya ine barua damo chogere ndagayo mulala anya jina huyo chogere huyo omwana na yesema nda nalimanyie sama koko yesema sema Bebe Kuru mwaka wemua buli bumu woka Bebe Kuru muzeyi waffe kati bwabanga yogera kubayimbi abamu kati nga Bob Wine Bakingi Saha taberanga mbuti kubanga kakati olaba ye olaba chikola nnyo bubinga oli muyimbi ku level ya Bebe Kuru nga bulida chiko opposite ekwanga lyo naligenda mu maso ku bantu nga Kingi Saha Bob Wine ne kakati gokeddo lyo opposite kati ensi yonna eweddeyo muli muyimbi enna gwoli opposite tujja kera maso wano Bebe Kuru nga tugenda muggulu. Nga tutambula tugenda muguru Katonda tukime Allah tutwala mujana kubango manyiddo kuba opposite ogendo ogende mugeyena nankubulide yes tomelanga opposite esiyo na tusura gama mbu sironda muntu mbu kubanga anywa gonywa bichi yes kati gamba nti banaye kinsate yasoma ono tujja kiwuliriza uliriza naye ate nawe bo wagira bagenzo kuddayo kusomero nga bakatukala kate myaka nga 25 bonna ne badde funa kuzidiguri usegera segeza ne byo kusoma byo tebikola therefore badde kusamuzei wange okujja ko Bebe Kuru nga badde ayagala kwogera kukaka show ye eyeriwo bato ya kamilion naye nze netegese kiwatu lenge nagula ne table na ye byo bukulembeze Bebe Kuru sokata byachenyewe kwa buli wobi ogera matuga tuuma Bebe Kuru atandiko kwogera obo mutima gukuba du ngogamba bamala du kubanga abaka amaliza speech ye nunji bwati nagenda kugamba ntino ze nali nsibye nen esawa mukaga nendwalo musujja tayogedde kwalusa tola bo opposite kati
gambotia ntio sibye no rwaro musujjo rwaso gambye ntindwa de alusa ne all in all mbagamba bana Uganda Bebe kura agenda kuwa ne bato ya kamilioni yes wagiranye Bebe banange yo bato mugena kunda bila yegendo katika amba ya Bebe kuru yo ya singo mchala ngatona leto li nacho babi Omayo leta nacho babi muganda wa nacho babi enviri nacho obukoko we nacho babi nawe mumulaba nacho so na ye sawa yo na Bebe kuru awanike chivuruche bato mugenda kulaba nyimba TikTok bogola ya no problem bogola aja kubolimbo rubogola kola eka milioni wabuko kuva kwansi paka kasoria bakunyonyode oisegera ereno bato ne malere mabebe kuru tuba tugenze kwezika.